Nja kusoko kwa anirizako gwe neye kumide kumukutu gwa fe. Yes, okola chama nyinyo gwo mpya. Ya, nga tenda kusubscribe nga kumukutu gwa fe. Subscribe nga tukutuseko. Hevi nitu vino viwetaga okumanya. Kupa tuvikule telane vikusanga uwoli mudiro liyo uwa kumulimu gwo. Fene tuvikutuseko. Kale nuna wechitio mkutu gwa fengira imuguma nyinti. Tudiringira mkorotisi. Netaka uyonagwe avietaze. Ngoli kumukutu gwa feguno, oli mu kifo ekituufu ennyo ddala. Kale n'olwaleero baleetedde polotisi zino, polotisi zino mpitirivu, polotisi ziringa kumi. Yes, polotisi zino ziringa kumi, naye zisangibwa era ziri Katosi Road, that is Mukono District. Naye nga zino poloti, tulina poloti omukaaga, ziri Kituuza. Gwena aveyo, oba amanyiyeyo, waliyo Kituuza, Kituuza. Yuvalimayo ebinazi bingi NRO, ya nyinza okwogera NRO n'otegeera nti eyo balimayo ebinazi bingi, balimayo kooko mungi, so ebyo ebitundu ebyo ettaka lino jojo okulisanga lyonna. Tulinawo poloti omukaaga nga ziri wamu zonna, nga ezo zitundibwa ayagala zonna olumu osobola okutwala ettaka lino lyonna olumu. Era akavidiyo kano kosoose okulaba keke poloti ezo omukaaga, naye nga naawe ayagalako 5 ku 10 naawe bakusobola okuguza esente zo. Naawe asazeewo okugamba nti yonna kandyebagajje inditwale, naawe osobola bulungi nnyo okulitwala kasita mukkaanya akabeyi n'obanga gwe olaba nti ogenda kuba okasobolera ddala bulungi. Kubiriza nti mutwesige kubanga polotisi zaffe zino tumala kuzinoonyerezaako, tetusobola kuzireeta ku mpewo nga tetumaze kutuukira ddala ku muntu omutuufu. Yes, era kyobola tujja ne tukugamba nti zino osobola okufunirawo ekyapa olugula, zino za ndagaano, zino bweziti Kabaka Land. So kati epoloti zino omukaaga zo za ndagaano, bakuwa endagaano naye nga with time ojja kuba osobola okufuna ekyapa kyo. Poloti zino ziri awo amasannyalaze okutuuka wali poloti zino omukaaga guno wetaaga ebikondo bibiri byokka okutuuka. So bobanga gwe osobola okugula n'ogiranga nga togenda na kuzimbirawo, tomanya nti abalala basobola okusembeza amasannyalaze ago gwe wogendera okuzimba nga olwedda amasannyalaze gatuuse ku site. So amasannyalaze mu kitundu weegali, oba weetaaga ebikondo bibiri okutuukira ddala ku site. Emirirwano weegiri mirungi nnyo, amazzi weegali, so buli kimu oba okifuna. Poloti zino omukaaga gwe eyeetaazeeko 5 ku 10 ya poloti zino miliyoni za miliyoni 8, gwe eyeetaazeeko 5 ku 10 miliyoni 8 tusobolera ddala okuwaako poloti emu n'ogitwala. Naye nga totya kujja kututuukirira, enamba y'essimu kweri kuno tujja kunegotiatinga, tofaayo. Gye bazireegera si gye zivugira. So eryo ze poloti omukaaga zisangibwa Kituuza era akavidiyo keeko. So kakati tulina ne poloti zino 4 era nazo ziri Kituuza, naye poloti zino era nazo 5 ku 10 5 ku 10. Nawe aliyetaaze olumu osobola okulitwala n'olitwala lyonna poloti 4. Yes, zino zo buli 5 ku 10 ya miliyoni 7. Iyo 5 ku 10 ya miliyoni 7 ndagaano. Ate era nsuubira nti ettaka lya dino ttaka lya Kabaka, ettaka lya Kabaka era nayo lisangibwa Kituuza. Kitegeeza nti osobola okufuna kyapa mu ngalo naawe n'obeera ku ttaka lya Kabaka. Gwena yali abaddeko ku ttaka lya Kabaka oba kushuwa ddiiru, tosuubira yagenda kugoba ku ttaka lya Kabaka. So wakati bw'ofuna n'ekyapa mu ngalo oba okikubye ng'okimaze, kubanga oba wenywereza ddala obutuuze bwo ku ttaka eryo. So zino protisi ziri 4 era nga akavidiyo ako bw'okalaba bwe katambula. Ettaka lino lyandibadde ddungi nnyo ku gwe yenna eyandyetaaze okulima. Wandyetaaze okulima ettaka lino ddungi, osobola okulirimirako kubanga ettaka jimu just oyongeramu nk'obwongezi kitono ettaka n'eribusitinga obugimu n'oba ng'osobola okukola ki, okukolerako okulimirako ebyo byonna bye wandyetaaze. Kale lino polotisi zina 4, 5 ku 10 gwayagaddeko emu ya miliyoni 7. Ate lino Kabaka Land nga agulimenti eyo gifunirawo olugula. So ne kati lupuubwa yagadde kyapa mu ngalo, mukimenti ettaka lya Kabaka lyonna osobola okufunirako kyapa mu ngalo. So
nalyo osobola okugenda n'ofuna kyapa mu ngalo n'okola ki n'oyonywereza ku butuuze bwo emyaka bagaba mmeka 4, 4, 3, 9 ya awo weewati sijakakasa bulungi naye nga bw'otuuka mu eyo process era ebyo byonna obimanya so ettaka lyaffe lyeryo lyonna likyali ettaka plots zetusinga okuba nazo zikyali Mukono district ate ziri nnyo ku Katosi road. Sometime tutera okufuna plots eziri ku Bugerere road eyo nayo era we zijjira ennaku zino zikyabuzeebuze tujja kuba nazo tuzibatuusaako era musobole okubanga azeetaaze naawe ozettanira ogende ofune kyeweegulirayo naawe obe neewuwo ya tewali kinyumanga muntu kuba nawuwo nga weekakasaawo kale mwekumire ku mukutu gwaffe vidiyo mugirabe egweyo kumupya subscribinga ate naawe ajeekuumiddeko kola kya manyi.